Yes, ngwaniriza kade kano mwasibye mutya muli mutya ngenda kubasaba mu subscribing ate munyigene kade bagita Fad TV yimba tumedeka bali mugwange lya kata ko Sunny Saudi Arabia nembebaza nembagamba nti kimwakola kyamanyo kubanga mwa subscribing ate ne munyiga kade bagita Fad TV yoji ekiri watches ni Becky ko Sunny Sekajja Abuduru byongedde okubanga byo bitankuka lwensonga ntino munanga abantu bangi bovudde nga bakola ki nga bataakinga Chizni Becky oluvannyuma lw'okuba nti yawadde abaana agapanda ago okwanga bakola ki okubanga munnange bagakola ki bagakwata wali ku mukolo abasinga bagamba nti Becky ebikolwa bye yakoze ku mukolo anti si bikolwa birungi bwetegereza information yakafuluma eraga nti sebo omusajja mukulu Amiru ye yakitegera dda nti Becky ne Sekajja bali mu laavu era abaana abamu kwabo basekajja siba Amiru agamba ati andibanga omwana ayinako omwana omu n'okubanga abaana bonna basekajja ndozolengera munnanga akaweta Becky bakamutaddeko naye abasinga bagamba nti Becky engeri gyeyisiza musingeri nnungi n'okulaga nti nno sebo Amiru tiyabadde taata mulungi era nti nno tiyabadde namakulu oluvannyuma lw'okubanga abaana yabakwasiza ebipande bino ebiraga nti nno taata waabwe nti tiyabadde namukulu era nti nno ngalaga nti abaana bafunye taata afaayo abasinga bagamba nti Becky biwakoze si birungi ng'olowooza Sekajja Mukama Katonda bw'aba akireese n'ovambula mu bwensi ng'olowooza Sekajja asobola okulabirira abaana bo abo abasinga bye bagamba Becky nti ayogera ebitono ajja kujja ayogera bigambo ebingi nnyo naye nga munaye Sekajja abaana abo tasobola kubanga bakola ki tasobola kubanga abalabira jjukira Sekajja yasulawo abaana ababe era jjukira ex we ne jjajja afunye omusajja ex wa Sekajja naye yafunye omusajja yebufuddeko mabega era nabo babadde mu mikolo kugambye nabagambye nti abasinga nomugirabanga movie obanga akaza ka firimu naye bintu bya ddala bintu bya laali bintu bya reality si bya movie si bya kafirimu si bya movie bintu bya ddala kakati nno awo wetuli eno bagita Fad TV yuji nkusaba okomentinga atu subscribing onyige kade osigale nga ogifollowinga n'okubanga ogyekumirako Becky bamuli bubi ku nsonga eya Sekajja Abudu era nga basinga bagamba nti kuva dda Becky yegwanyiza Sekajja bwetegereza screenshot bwe yawandiikanga mu 2022 nga mwagaliza amazaalibwa amalungi abasinga bagamba nti Sekajja asinga Becky obusitu kati abatumba waavu babiri basisinkanye ne gujja bagira bannange kye bakola Becky ne kitaawe bitalo nnyo ku sayidi yaabwe kye babakola bali mu kubayisamu buyisaamu gaali nti Becky yakoze omukolo nti Becky akyogerako si yakireeta bali agambye akyogerako si yakireeta nti singa Becky ava mu bulamu bw'ensi akyogerako si yakireeta singa Sekajja asobola okulabirira abaana abo ng'anababe bamulema okulabirira ekyo nayo kibuuzo bannange ekyo nakyo kibuuzo naye nga mwongere okubanga mu following Fad TV gyate musubscribing munyige kale emikolo gyo gyatambudde bulungi munange ndi taata wa Becky ne bamuyisizaamu eggaali musajja ati naye nga bandimulese oba kyekyo babaleke be bamanyi Sekajja ne Becky be bamanyi era nga Panda agamba ati this is one of the reasons why some men hate single mothers. Like, why would you a single mother do this? Come on. Ebipande ebyo Panda ye bwate bwakoze kiwate bwagambye nti ensonga lwaki abasajja abasinga baakyawanyo ba single mothers lwaki okwasa abaana ebifaananyi ebyo ku mukolo abasinga bagamba nti ekikolwa Becky kyakoze bandibadde bakiblokingirawo instantly bandibadde bakiblokingirawo amangu ago ng'abaana bakutte agafaananyi ago ne bagabajjako agafaananyi ago musimanga tufunye taata afaayo siba tufunye taata omulungi tufunye caring father
tufunye caring dad simabiki taata agenda okubanga atufaako mu ngeri yonna Amiru balaga nti abadde tafaayo wadde n'akamu naye nga Becky yalagidde abawandiisa ebifaananyi ebyo n'okubikwasa abaana kwasibira nti abaana bebeesalirawo n'amugamba nti mama tubiwandiike bino Becky yakoze ki ye yatoye oda olw'ensonga nti Becky yatadde omusimbi mu mukolo gwanyumye omukolo gwabadde masavu newankubadde kale mwabaddemukko obumulungamulunga buntuntu bwe butyo buntuntu obutategerekeka naye ng'omukolo gwabadde masavu gwabadde so massive ne Fadi TV Fadi Yogenyezi KBTV kikosaneke RTV Uganda now subscribing atonyige kadi taata wa Becky kyebamukola musajja atubamisizaamu eggaali bagamba mbu taata wa atunulanga mathematics bannange mbu taata wa Becky atunulanga okubala mbu atunulanga mathematics atunula ate bannange taata mulekerawo muvuma tiyabibaddemu musajja wattu tiyabibaddemu musajja wattu naye nga byebyo era abasinga bagamba nti Becky yandibanga ali lubuto bwe yandibanga essaawa zino ali lubuto olulala olwa ssekajja bannange bigambo bingi nyo ebyogerwa naye nga gw'omukolo ekyamazima gwabadde mulungi nnyo nze nagusiimye gwabadde masavu newankubadde kale mwabadde mbuhera obutonotono naye ebyo tebibulamu mu mikolo naddala kati banjikira baakaawukana kati gundi Becky agezako kubanga munanga akola ki alumya Amiru Becky ebisinga abikola kulumya Amiru naye ng'ekyamazima Becky kuva dde ayagala ssekajja ebisesinga abaana abakazi bwe bati bo tebatera kubanga bakola ki balaga nnyo abasajja nti babaagala wabula bayita mu bukolwa obutonotono okulaga nti ne bakola ki baagala abasajja bwe bulungi Fadi TV gye mbagala nnyo mweraba